Ssaabasumba omuggya ow'essaza ekkulu lino ery'e Kampala, nga kitaffe Papa Francis omusika wa Petero agalamidde ku lutikko ya Petero e Roma, amaze okulangirira nga gwe Ssaabasumba omuggya owa Kampala Archdiocese ate nga n'omubaka wa Papa mu Uganda, Archbishop Luigi Bianco, amaze okutuuza mu ntebe n'okukwasa omuggo ogw'obusumba ogw'essaza lino. Nze omubaka wa Papa yalondebwa Papa Yohana Paulo II, ate Augustine Kasujja, ate nenfuna obwepiskopi mu kasidro muno, nga nzisibwako emikono ow'ekitiibwa ennyo Cardinal Wamala Emmanuel Wamala. Nzize kulanya olunyiriri mwosikidde mu ssaza lino. Uganda, Ssaabasumba Ssemogerere, oli muzzukulu wa Archbishop Joseph Kabana mu kasidro eno eya omutima omutukuvu ogwa Yesu. Oyo yali Ssaabasumba omubereberye ow'essaza eryayitibwanga ery'e Lubaga, naye nga kasidro eno ey'omutima omutukuvu ogwa Yesu ekitebe kye kaakati agalamidde eggogonya mu convent mother house yaba sisters. Oli muzzukulu wa Ssaabasumba Dr. Joseph Kiwanuka. Dr. Joseph Kiwanuka ye mwepiskopi omuddugavu yasookera Masaka. Yali awuliriza nnyo Mwoyo Omutuukirivu era nga tayuguzibwayuzibwa. Olwafuna obwepiskopi nga sibwako emikono Papa Pio ow'ekkumi n'ababiri mu Roma, n'akyusa n'ekifo omwepiskopi gye yatuulanga jjajjaffe Ssaabasumba Ssemogerere ye yatuulanga Villa Maria. Dr. Joseph Kiwanuka olwafuna obwepiskopi mu mwaka gwa 1904, yafuna omwaka ogwakulembera, naye mu 1904 ekitebe n'akizza e Masaka, ekitovu wekiri kaakati. Kati agalamidde wano mu lutikko e Lubaga. Oli muzzukulu wa Ssaabasumba Emmanuel Cardinal Wamala Nsubuga. Cardinal Nsubuga yeyatandikira ddala essaza lino ery'e Kampala nga limaze okugattibwako n'ekitundu eky'ekibuga kino eky'e Kampala ekyali kiri mu mikono gy'omwepiskopi kati atuula ejjinja. Kardinali Wamala, Kardinali Nsubuga agalamidde e Nalukolongo era mu convent y'aba sisters aba Good Samaritans. Oli muzzukulu wa Ssaabasumba Kardinali Wamala awummulidde kaakati ensambya. Oli mutabani wa Ssaabasumba Cyprian Kizito Lwanga agalamidde wano mu lutikko e Lubaga. Ssaabasumba Ssemogerere, omubaka wa Papa mu Uganda,
Archibishop Luigi Bianco ngamazo kutuza mu ntebe yo akwasiza omugogo obusumba omugogo ngabe mugulaba gwe mugogo nnyini Papa Paulo w'omukaaga gwe yambisa bwe yajja wano okukyala mu Uganda mu mwaka gwa 1969. Kya mukisa mulungi nange nti oyo yampa obusaserdoti. Ssaabasumba, obeeranga muzira era omumalirivu mu kulangirira ekigambo kya Katonda, obeeranga mwesigwa mu kukulembera n'okuweereza amaka ga Katonda, obeeranga munyiikivu mu kutukuza eggwanga lya Katonda mu masakaramentu, mu mikolo emitukuvu ate n'okulambika obulungi abaana ba Katonda. Buli omu yeegomba okufuna ekigambo kya Katonda eky'okwagala ate eky'obusaasizi. Bajjajjaffe abajulizi ba Uganda ne bajjajjaffe bonna ab'amasiga g'ekereziya mu Uganda bakuwolereze. Paulo omutume omuwolereza wo gwe tujjukira olwaleero, omuyigiriza w'evangeli ya Kristo omukananguvu akuwolereze. Nyaffe biikira Maliyo mbererevu kabaka w'abatume n'abalanzi era emunyeenye y'evangiri eyakwasibwa ensi yaffe eno Uganda akuyambenga omulimu guno ogw'okukwasiddwa okuva olwaleero mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Abooluganda twebaza nnyo.